ekikwatagana n'obubenje Uganda limu ku ggwanga erisinga ogwamu obubenje mu nsi yonna olw'okubeera nga abantu ba Uganda waliwo ekintu kye twerabidde oba twalemadde nti tetugambwako. Uganda ly'eggwanga tutambuddeko ku mawanga agawera ne Uganda ly'eggwanga musanga abantu abatagambwako, abatalabulwa, abatawuliriza bakama baabwe, abatawuliriza bakulembeze baabwe. Buli kintu kye tukolako wano mu Uganda buli kitwagala okubeera nti tulagira abantu bakiyingizaamu ebyobufuzi. Olw'okubeera nti eggwanga likyali tto mu byobufuzi, buli kintu kyonna kyonna ky'oleeta emabega waakyo kibaako ki abantu bakituumako ebyobufuzi. N'ekinaatuyamba era nakyo tukifuula byabufuzi. Kati abantu ne tubeera nti tuli mu ggwanga eri abantu abateefaako, abantu abatafaayo, abatawuliriza. Naye nga nkubira omulanga abantu bafeeyo bawulirize. Obubenje bususse. Tukubira gavumenti omulanga eyongeremu nnyo okunyweza kye bayita obubenje ku makubo. Kubanga amakubo ge tulina geego tegayinza kukyukako. Motoka eyisiŋŋanya ne ginne waayo, ababoodaboda tuvuga nabo wakati tebalina leeni zaabwe. Katulina kwegendereza nnyo n'okubeera nga tukkiriza okubuulirirwa kw'abantu abatusingako tusobole okwewala obubenje. N'ekirala abagaba driving permits nabo bafeeyo nnyo batusaasire. Ani kumala gagaba driving permits buli asanga abeere nga yavuga. Ekirala bodaboda abaana baffe abo nabo baali bataddeko amateeka agasukkawoko gasobole okubeera nga beegendereza amakubo. Kubanga bodaboda zisusse obungi era kyobola nti zezisingamu era n'obubenje obungi. Kubanga abaana bato aye tebabuuliriddwa, tubakuza bubi kuba abazadde nakyo kiri mabega nti omwana ava wansi nga akuziddwa bubi. Abaana olwaleero nantagambwako, amasomero tebakyabagambako, be bookya ebibiina, be beekalakaasa, be bakola mob justice. Ogenda okulaba ensi gye tulimu egenda eyo okuyongerera ddala kwonooneka olw'amayisa amabi. Okakkana gagenze ne mu nguudo nga tufutandika kufanga luuka. Ekiri mu baana baffe olwaleero naddala betuzaala empisa zigenze nnyo wala okubeera nga zisiiwuuka. Naye ekyo nkizaayo era eri ku baana abatagambwako. Kubanga oyinza okulaba omwana olwaleero abatagambwako bakuze nabo bazadde ate batagambako. Oyinza okulaba omuzadde nga engoye zayambadde zafulumiramu awaka agenda okutambula mu luguudo bagenda kulinnya mmoloka yavuge n'olabira ddala nti ono alagawa. Kati omwana gwazadde naye omwana yakuze, naye omwana omulaba enneeyisa gye yeeyisa n'ennyambala gy'ayambala. Abalenzi nabo bwe batyo. Naye bwe kituuse ku balenzi bo tebalina ate kyalina ababuulirira. Buli bw'osanga nti tugenda kubuulira abaana bawala, tugenda kubuulira abaana bawala. Abaana bawala waakiri bafunyeeko, waakiri babagambako akatono. Naye abalenzi ate bo bagenze wala. Kubanga kati olwaleero abaana abalenzi n'abawala abamu bagenze mu bisiyaga, abalala mu biragala banywa ebiragalalagala. Uganda mu bavubuka kibi nnyo. Kyetaaga tuddemu tuzimbe buto abavubuka, tufune abakulembeze b'abavubuka, tufune okubuulira kw'abavubuka. Aye ne gavumenti eteekemu nnyo ssente mu bantu abagenda okulabirira abavubuka n'okubabuulirira, kubanga kitugenda kutusobako kikolagana n'abavubuka. Kibi nnyo, kyetaaga kulwana nakyo nga bukyali. Olunaku lwaleero tuli ku mulamwa ogw'okuwaayo omusaayi. Kale njagala abantu b'e Kyadondo mwenna mbakunga nti okutandika n'olunaku lw'Emmande mwenna mukeere nawanca musobole okutandika okuwaayo omusaayi mu bifo bye tutaddewo ebigenda okugabibwamu omusaayi mu ssaza ly'e Kyadondo n'ebitundu bya Busulo ebitundu ebimu. Mbakubiriza mwenna mwanguweeko mujje muwe omusaayi, kubanga oyinza okufumiitiriza osiriikirira neweerowooza ne bukya ku makya ng'ogenda mu ddwaliro ng'ogenda kuwaayo otuteyo omulwadde oba gwe wenyini nga gwe batutteyo ne bakugamba nti tewali musaayi. Simanyi mbeera eyinza kutuukako ekintu ekyo nga kikutuuseeko. Bw'ofumiitiriza ekiyinza okubeerawo, kale awo njagala ofumiitirize oluvannyuma olabe ekyokkola. Ekyokkola kyandibadde tugenda oweeyo omusaayi kubanga toyinza kumanya ddi ono ogwetaaga. Nze naawe tuli bakandidate wakwagala musaayi enkya oba olwaleero oba essaawa yonna yonna. Oyinza n'okuva wano w'oli dakiika nga 10 era ne weetaaga omusaayi kuba toyinza kumanya akabenje kayinza kuddirira. Kale mbakubiriza muweeyo omusaayi, kikwatagana n'obulamu tekyetaaga kuzannyirako.
Mukama Katonda ye yali mugezi nnyo n'atupima mu bintu ebimu nga tulina okubipimirwako okugeza ng'omusaayi ffe factory omusaayi gukolwamu ffe nekulooka kugenda tuguwaayo mu bannaffe. Omusaayi tegulina kkala, omusaayi tegulina ddiini, omusaayi tegulina kibiina kya bifuzi, omusaayi tegulina ggwanga. Omusaayi kasoobera nga gurupu yeeyo ffenna omusaayi Katonda yakola nga kyekimu. Ekirala oba oyagala sukaali ng'oyagala ensawo eziwera oyinza okugenda e Kakira, oyagala lwenzo oyinza okugenda e Nammanve, oba oyagala ennyonyi oyinza okugenda Amerika, byonna n'obigula naye omusaayi tegulina factory, ffe factory. Kale mbakunga mbakubiriza ffenna tugende tuweeyo omusaayi kutandika n'olunaku lwa Mande. Omulundi guno tugenze tuguluupinga amadiini, Abaisiraamu bannaffe bajja kuwaayo olunaku lw'okutaano, ate ku lw'omukaaga aba Seventh Day, ate olunaku lw'Essande Abakatuliki, Abakristaayo, Orthodox ne bannaffe abalokole bakuwaayo ku Sande. Ate abagoba ba taxi nabo balina olunaku olwabwe, ababoodabooda bo betandikirako ddala ne ku makya. Ate Katikkiro ye agenda kuwaayo ku lunaku olwokubiri ku kisaawe ky'Old Kampala. Ffenna tukuŋŋaane tusobole okumubeera tumubugiriza naffenna ate era tuweeyo ng'amaze okuwaayo ajja kuba aduumidde ekisinde. Ffenna tulina okuwaayo omusaayi bwe bulamu. Bakubiriza mwenna muwulirize omulango gwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka kasita alagira ffenna tugoberera bugoberezi, kubanga kuno yakitaddemu omukono n'aduumira ng'ayita mu kibiina ekya Kabaka Foundation. Tugende tuweeyo omusaayi ng'empologoma bwe yalagidde, tusobole okuyamba abantu ba Uganda, abantu ba Buganda n'abantu b'ensi yonna okutwaliza awamu nga tubawo omusaayi, kubanga omusaayi bulamu. Tuyinza okukubako ekifaananyi kikolagana n'obulamu tukyera kuzannyirako. Tuyinza okukuba ekifaananyi mujjukire juzi obulwadde obwatulumba ensi eno obwa COVID, batusibira awaka mala emyaka 2. Ekyo kyonna kyali kyakutaasa bulamu. Na guno omusaayi tubalagira oba tubaduumira oba tubakunga mugende muweeyo omusaayi, kubanga omusaayi mwe tugenda okujja obulamu, tugenda okujunira bannaffe, abaana baffe, abakadde baffe, abakadde beetaaga omusaayi, abalwadde ba kansa, endwadde enkambwe zonna zaagala omusaayi. Tugende tuweeyo omusaayi. Ssaabasajja Kabaka wangaye. Mpozi Kaggo omuntu yandi kyakabi nnyo okubeera nti nno abantu bawaayo omusaayi nga gwa bwereere, kuba omusaayi tegugulwa, tegulina muwendo. Oyinza kugula musaayi ku muntu, tegulimpa omusaayi nkuwe ssente bwe ziti. Naye kyakabi nnyo omuntu okwewaayo n'akuwa omusaayi gwa bwereere ate gwe n'otusalawo ogutunda. Nkubiriza abasawo mpeemu omutima ogw'eddiini, omutima ogw'obuntu. Abantu baba bazze mu malwaliro abawo omusaayi gwa bwereere tebagutunda. Ate awo wenva ne nkubira bannayuganda bonna omulanga. Embalirira egamba nti mu Uganda twagala uniti z'omusaayi 49,000. Tuli abantu 45,000,000 bw'ojjako abaana abato abatasobola kugaba musaayi n'abakadde okuva mu myaka 65 okweyongera waggulu. Ffe abasigaddewo wakati tusobola okuwaayo omusaayi uniti esukkaana mu 9. Singa tuneekubiriza ntumanya nti ffe factory ffenna nitwewaayo nituwaayo omusaayi, ezo uniti 49 kintu kino tuyinza okuba ne uniti miliyoni nga 2. Kitegeeza teri asobola nagutunda kubanga otuba tegulina bbeeyi. Kintu kyonna bwe kiba ekingi kibulako akigula. Ffe ffennyini naffe tweweeyo tugutamye abaagala okugutunda basobole okubeera nga tuwugamu muwuge, kitegeeza gujja kuba nga si gwa ttunzi. Bakubiriza ffenna tugende tuweeyo omusaayi tuyise uniti 49,000 gubeere nga tebukyalina lwogutunda nga tebukyalina katale. No omutali mulundi guli tukyali mu mpaka era okugaba omusaayi tekunaggwa. Wekyaliyo amasaza 4 agatannabagaba musaayi balyoke basale ani asinze. Naye Kyadondo tumanyi tukyali ku ntikko. Omulundi guno si mpaka, wabula gwabadde mulanga eri gavumenti nga omusaayi guweddeyo. Abantu bagudde ku bubenje omwezi gw'12 ne busukka, naye ne mu January abantu bakyatambula nnyo. Tugenda kuzza abaana mu masomero bagenda kutambula across Uganda yonna okubeera nti batambula. Twetaaga omusaayi mungi nnyo okuddamu bakubira abantu b'e Kyadondo omulanga nti abaayi mudde mutuwe eki, kuba abantu abangi bali mu Kyadondo basobole okuddamu okuwa omusaayi, tusobole okuziba gap eyazzeewo mu blood bank, kubanga omusaayi gwakendedde nnyo ne gubeera nga tegusobola tukola ki kutumala. Ekirala tukubiriza kankubirize ba boda eba factory y'abantu abasinga okwetaaga omusaayi. Kumpi omusaayi 8 ku buli 100 gonna kugenda muki ku bantu ba boda.
mweweereyo ddala ate mukyalina bavubuka bato nnyo mweweeyo muwe omusaayi abo mbakubiriza ddala n'amaanyi n'abatakisi mwe factory ezitukolera abantu abalina obwetaavu ku musaayi mbakubiriza mweweeyo mugaba omusaayi olunaku lwa Mande n'abatakisi olunaku lwammwe sirina ku lupapula naye nga nalwo weruli mwalutegedde mweweeyo omusaayi osobola okutugasa. Kaggo katono